mu butongole era n'emirimu gyonna gy'okoledde eggwanga lino tubale tukulaba era tukufolowera webale nnyo webalire ddala okujja wano era tukusaba otufisizengawo akali oluusi ffe tetwagala nnyo ssente wabula twagala obeere paati y'ekitundu kino tulina activities endala gye tugenda okuteekateeka nga tumobilizinga funds ez'eddwaliro naye mukama waffe tunaba tutuukirize tukusaba ojje mu buntu n'oba nga tozze na baasa ojje obulepaali obutumanyike nesebo ngenda kusaba otusimbire omuti guno then nteeketeeke ekitabo kyaffe wali ndoza tujja kufunayo abantu nga basaamusaamu okitusayiningireko kale ensonga ezo nange nsobola okukozesa connection zenyina nentuukako mu bakulu aba Ministry of Health oba mu leaders ab'enjawulo tusobola okuba nga tukola ki tukola omulimu ne ba member parliament abatwala ekitundu kino tusobola okuba contactinga then netubabulira ensonga y'eddwaliro lino kubanga olaba nti eddwaliro lirina abantu bangi naye okuba nga terina yadde ambulance akamu si kirungi n'akatono si kirungi erina kuba nga egenda eri nze ne big talent then nze nsobola okugikwata nange nempandiika atakinga this one ku bantu b'endowooza bayinza otuyambako esebo. Yes, eyita mu kansala of course. Kansala agintuuseko then nange nkozese ku connection sinza kusuubiza kyamaanyi essaawa eno naye nsobola okuwandiika ne atakinga okusaba kwammwe n'ebitaliwo wano ne tulaba buyambi ki bwe tuyinza okufuna ne bwe kyetaagisa kola activations oba ka fundraising tusobola okakola. Nyakusanyuka nnyo kale. abo bagenze n'abasirikale kubanga basinga tugende abasigadde